Olwalero omuyimbi Swahaba Kasumba manyaga matufu nga Rashid Kasumba akomezeddwawo mu kkooti ya Mwanga to okwere nemba n'omusango gw'ebbanja eri obukadde 16 ku kkooti ab'oluganda lwe okuli mukyala we babaddeyo era bamutuusiriza mu kaduukulu ka kkooti mwamaze ekiseera ng'eno basose na kumuwa mmere ne yeeriira ku ssaawa 6 Kasumba asimbiddwa maaso g'omulamuzi Zoka oluvannyuma lw'omulamuzi Michael Bosa ali mitambo gy'omusango guno obutabeerawo Namateka wa Kasumba James Nuwagaba ataddeyo okusaba okw'okumweyimirira ng'ono ategeezezza omulamuzi nti bafunye akakadde kamu ku ezo ezimubanjibwa ng'endala wa kuzisasula ng'ava e Bweru ekintu omulamuzi ky'agaanye. Omulamuzi Zoka alagidde Kasumba zibwe kwa limanda okutuusa olunaku olw'enkya omulamuzi Bosa ng'akomyewo. Kasumba zeeyo mu kkomera nga wagera ategeezezza nti ebiriwo bya kiseera buseera ng'obudde bwonna byakuggwa. Njagaliza Luzira ngenda kubeerayo safinge paka we namalira. Mukyala we nga Irajat Kasumba anyonyodde engeri gye yafunamu amawulire g'okukwatibwa kwa bba. Nasula simanyi musajja waali, ngezaako kontakitinga abantu mbambuulire poliisi ki, tewali amanyi gy'eri paka enkeera ku Friday of last week weyankubira nga bamuleese wano ku kkooti ku ssaawa 5. Munnamateeka wa New of Daniel Mayanja ayogedde ku bivudde mu kkooti n'ebisaliddwawo omulamuzi. Teri tteeka lye babayimbi beetu baserebu kwewola ssente ate ne babula. So olw'okubanga bwe yawola ssente yadduka fenga fete tukyasobola kumwesiga kumuttira ku liiso. Omugatta alambuludde nti wakusasula obukadde 16 nga zinongojeka akakadde ke yasasula alina okusasula obukadde 2 ezaakozeseddwa okumukwata. Tegera tuli mu kufeffetta bya bugagga bye byonna byalina tusobola okubikwata nga tufunye court order tusobole tubitunde tujyeyo ssente za kampuni zeyeewola. Isan Mutyaba yakusakidde ekkulire lino.